Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye nangula msako wona woli embera joli musaba mukama berenga fenna tumalira ya rabbi katiki nkata gemanya Mr. Kanda bin Nosoro kubanti liongera ko kutanga nange sejje mukama tonda omugurumize musinze musabe ato male ogumikirize binaja kubanti abikolera kembera najo itamu chikize nti yagera era ogubanti ochuka chuka chuka teba kulimba agenda kubanti achuse embera toddukira wa mufere na kufera mbwa tayina chagenda kubasi manyo mukisa na bichi awo mukisa guveri mukama katonda go just kola chimu kumwesigamira binaja kwa bigwe cho kubi twagale Uganda nsi atuvuga tubenga tujisosowaza tujogerere birungi tujikore tujirwanire so kubanti eterera na fe tujegaliremu nabana fa bagenda kubanti bajja nabo bajegaliremu muna abazukuru abakuru ninabo omulangira Suna Faruk muna NUP wamune mukuru John Bosco Serwada muna NRM kada 14 muna Piero Yu olwalero njatogere ku nsonga ya political parties ngabo ziri mu gwanga ti Uganda binjo bitambula tuolekedde bila biri mukaga masaawo atukakubye kodi era ngatugenda tugenda ku kalulu naye bina buli kimu kyo kyaba kirimu nabe wacho otuna ku mwena aremu waliyo Pierre Yega manafe nalabyo mukuru kabanda sibitari jene wa Pierre Yega gamanti ya bia biri mukaga kimukizoba mugane muhoza ari ku bolte era kalu agenda kawuta naremu egambo kuve echambo gonna myaro ntia muzeyi mu 7 tava ku main bogende biri mu DP nayo wulire mbya nye ziliyo mawa agamba ni mu government atene chibinze pate president bogena mu NUP waliwa amasaka baga ama defense kola bino ate bingi bila osibira de FDC katonge egambe divorce dissolving zet cha najja na nkumbi twakoze PFF People's Front for Freedom baina slogan ya government freedom for all for freedom kala za bizigenda kubera za white and royal blue akabonero basi oba asimbo yawe simu tategera simu ki smartphone guno gunene okumeza ekiri mu Uganda si changu kali nja tutunire ensonga zebibina politically anyatiredde era da kitufu ngabe biri sawa zinene abina bene byo ebina byo fuzina sobro kwati beganga enari mu byaba bigisuza akati Katandike nono. Ato tandiko yo ya. Katandike nuko ba yagwa byali mu position. Jebe. Bana basuza. Jebe. No zate ko kubanga ne mukirasi yasomesanga ko somesa. Eh. Ate nkole ye bayabula nnyo. Ah basoma ne banyabo. Kusokera dalanjagala kutenda mwa mitali kono bulya za manya. Bwayogedde ku ntale ziri mu bibiina n'ayogera obutalotalo obutono ng'ate olutalo lune talwogedde olutalo lunene luli mu NRM lwa busika wakati w'abaana ababiri abakaayanira engoma nikyo tukyogedde nako otyani ku bombi otya muhoozi oyo otya lwaboogo simanyi kubabiryane bw'otya kwalwe lutalo luli mu NRM lutalo luko luli mu NRM buno obulala buno just buno butalo butono buno butalo butono olutalo luli mu NRM kwe kubanga maama ye yawudde ne taata buli omu akwata saidi ndala kanawe lwakubanza nyina ekibuuzo ekikulu kyekiriwo era ndoza wano wemba nfunira omukisa n'oko kibuuza nzize nga nebuuza ekyo kyambobbi omutwe nti lwaki taata awagira mutabani we muhoozi maama n'abanga ye awagira lwabwogo era nga mbuuza ekibuuzo nti kiki ekigaana Janet okuwagira mutabani we okubeera pulezidenti n'asalawo okuwagira omukodo ekyo ekibuuzo njagala nnyo okuwulira omuntu anaakinziranjagala nnyo ata sirooza nti nayina okumanya okumanya okutakola ki nakulina ninze era nze wamma maama kyenjagala okusaba maama nze wamma kyenjagala okusaba nze Suna Faruk sirina buzibu kwabo bombi ababiri naye nze kyenjagala okumanya kiki ekikugaana okuwagira muwoozi mutabani wo n'osalawo owagire omukoddomi ekintu ekyo kimbabbye omuki era maama nze bwona avaayo n'oddamu ekyo kubanga nze eno gye mpulira gye sibeera bano bajebbi bakuwaayiriza bagamba mbu gwe Janet towagira muhoozi mutabani wo mbu owagira lwaboogo mukoddomi mbwera n'abaana ab'obuwala mbu nabo tebawagira muhoozi nabo bawagira bbaabwe nze njagala kumanya nsonga nsobole okulondako omu kwabo gwe nkola ki gwe mbagira okay. Eyo ensonga nga nyimaze njagala kutegeeza muganda nge taliiki
genda kuzo mwezi makumi ya abiri mutano wano mwezi ogwa January 1989 mukago vanyumeza afu kabiri mu mukaga egwanga lyafuna ekizibu kiriwa egwanga ekizibu kyeri afuna twafuna omumenyi wa mateeka n'agenda akube mundu ye bwe yamala okukube mundu ye najja n'afutubbala twafuna omumenyi wa mateeka n'agenda munsiko n'akube mundu bwe yamala okube mundu najja n'afutubbala ku bannayuganda n'atandika n'okuyisa ebiragiro Cheba itali go notice number 1 number 2 byalinga biragiro kubate walinga omache mateeka. Mateeka okay kakati mwa Museveni najanga atukulembera ngatukulemberera mali bameka abiri ngeri mulyango ngedala lya mbuzi kakati ngeno bwatu lyange emisege munda ngateno munnange bwatu laganti a munnange tayinza kulya te bitoka bya fenafu abantu katujja ki emere bogenzo kutuka ano lwalero ngate wali wo political patronage eri mu mirembe nenga atebe bwa marobikola ngasindika bajebbi banu nteje chef dis echo kiraba besije ya kitabula nteje cha dp echo kiraba lukwago ya kitabula nebo babuza nte kale tubulira ani atabule cha upc ngata wawa amatama antengo takubulira okulwanagana kwa bade mujema basalirwa Enaku zino bamulango kukutane government yakute peni kiro nago babo nabali nabo ku lukiko nasigala yeka naba bamukiririzamu kakati sebo tugame nti eyo naba nababiri bakola ki bebatabulayo ekitufu kiri nti bwana taliki ebibina bino byonna ebyoluddo oluvuganya mwami Museveni yabitabula era tewali kyatagenda kutuuka era neewunya ne bajjebbi bano okubanga bajja ne bafuna omukisa ne babeera bagumu nga mwami Museveni yasobola okwogera emisana ga akanti nze nja kubikola ki nja kubimalawo bone bajja ne bataga nti nedda mumuwayiriza si yabimalawo Museveni yayimirire mbalaga eyo nupu nja kugimalawo kati bw'obuuza ono nti naye yali ategeza gimalawo atya ono ataja ganti anedda abo baana bange abo bonna bonna abaliwo baana bange kakati nja kubamalawo nze njagala kutegeeza baganda bange Batuli mkulafu banire nchuka chuka. Bonna. Buganda nge, mukadde wange Dr. Besigye. Mukadde wange Road Mayor. Muganda wange Ssemujju Ibrahim Nganda. Nabalala. Ntineyo gye mugenda Museveni aja kujja. Mu PFF. Aja kola ki? Aja kujja. Na ye ramba sababu mutegeera nti atuuse. Nayo mudduke eyo mangu mufune veyiko ki? Indala. Indala. Ngawe mwakoze ne muva mu FDC Museveni gye yatute. Ne kategwe taliko oli wa mauli. Kategwe nawe njagala ombule ngoli wa mazima. Ze nyenzo banga mpayi. Okuva poa. Ne nandala. Ne jaka sabiti. Bebagamba nti abo bali asente za Museveni. Nze kanchitwale nti baba waira kati. Guwamu okubale batu alobuyinza. Chicho jukiranga bachikolanga chikosa Museveni. Siwali, sikira bawo. Zobude mbukuwa dole na modweta ne jebbi ne bwatandikira. Na anga njukira mazima sikira bawo. Kati ngende maso. Tandika, genda. Tandika na kuchi nyonyolecho. Ya, kakari chukira kira. Tivakola chukira chukira nga chukira. Gana wakujia, gana wakujia katono nyo. Ikina chino chikisinga chibachi. Walaba ndi bali mpropesho ni ya kuwanisa chibina. Bana achigusa. China wandikibwa. Echivina njagala kubo. Era lwachi. Wechiba china wandikibwa lwachi. Taliki. Wechiba wandikile lwachi. Taliki. Aba oludo oluvuganya twafuna omukisa. Chovudola binaku zino ndi musanyufu nnyo. President wange Kyagulanyi. Okubanga ayina enkolagana ennungi ne Dr. Besigye. Ekintu ekyo kyansanyusizza nga Dr. Besigye ali mu National Delegates Conference yaabwe. N'akwata omuzindaalo n'agamba nti temuwuliriza bigambo by'abantu. Baagala tulwanagane ffe ne Nuupu. Naye mbategeeza nti ffe wano we tutudde NUP ng'ekululwa President Kyagulanyi baakutte ne ku ssente zitegeka luno luki? Olukiiko. Okay. Munnange waliyo ebintu ebimu ebikolebwa mu gavumenti nga bya buyeekera. Nga kikwetaagisa okubanga omanyi sitayiro z'obuyeekera okusobola okubikola ki? Okubitegeera. Ky'oba toddamu nakwemenya ekibiina bakiina era baabiwandiisa 2017. Nkutadde. Wamubuuza kibuuzo kimuddire. Ebibiina biri bitaano gw'okyalina mu kwogera ku kimu. Eyo gulupu gy'olabye ye Katonga yawandiisa ebibiina bitaano mu 2017. Byonna n'amannya gaabyo nga manyi. Bitumenye. Nedda kubanga saagala bimenya kubanga balina kulangirirako kimu. Kaakati. Omubuuziza ki? Kikobatandikira? Kibudemo. Ambuulire okuva mu lyati. Ne gyakasaabiti.
nena andala mapabi buchaba kwata buyinza just ya the statement yemunga bajikolanga bali genuine nga just ekalubiriza musave nebwe bamuntambuza ya yamirimu na buyinza kakati echo chemba ntandikira nako besi genzeze mugoberera nyo mu statement size ya gamba ntinze go besi bakonti mbale meseza aba NUP okumamula ko mu 7 kakati bambulire kiki kye bakoze nze nenkiri nyamwegere ekibalemesezza okujjako omusajja okay olwo nga abantu kula bagamba ono ye yabasekerera kubanga yagana okwegatta ku NUP mu kunoonya akalulu akajakane n'agamba kati kiki kye bategeka n'enkisabotaginga era nkubuulira amazima nga ntya Katonda bwana Tariki n'abatulaba Pulezidenti Museveni okuva lwe baata ebibiina tannafunamu mirembe ku kisanja kye ne kimwanguyira nga kino kyabaddeko nga NUP ye leader of opposition. Ali kaweweevu. Kano ke kasinze okuba kaweweevu. Gw'okyajjukira ti yagaasi. Oyina obwongo obujjukira oba okyamujjukira. Naye nze nalaba ku kye bayita tiyagaasi ku mulembe gwa FDC yeekulira opposition mu Uganda. Fa abalina abaana abaasomeranga mu kibuga nga buli lunaku tubeera mu kweraliikira ki ekigenda mu maaso. Besije ne FDC kye bayita okuzoganya. Baakitwagako wano. Baakikola. Okay, okay. Besije bwe baba bagamba nti bakwata aba opposition ne babasiba abakulembera opposition. Besije. Yasibwa. Okay. Kyagulanyi. Ekyemisana kirya mu America. Ekyenkya kirya South Africa. Oyo ye ate ono kata alinga eyekono obwekoonyi. Omulangira suuna. Kubanga muse kati kiki. Kiki kyagulanyi ne NUP kye bakosezza Museveni mu kutambuza emirimu. Gundi wano waliwo erisente kyenda kuwayo kimu. Ekisooka lusomalo okwanyonyola ekifaananyi kya Uganda nga bwe kifaanana mu butuufu. Mu mawanga g'ebweru. Waliwo ambasada yabuze. Bulijjo bamanyi nti Museveni ono mukulembeze muno. Waliwo n'ambasada gwe bajje e Canada juzi wano. Era nga NUP ebikoze. Abo ambasada babajjayo ne bazaayo oluba tulina ky'okoze. Singa bagamba nti Uganda tugigobedde ambasada twagala kuddamu wano okulagana nayo. Ekyo kirala. Chari chibade wano kulwamini nilo tugobera ambassador bad gali dakatalika agoa era nga be kwa sansonga za human rights era nga zikude kweni kama wange omami ono aina aba aina alliance nachi nechi bina cha NUP ono so na gwe nina ye WDP okay nze sele WDP okimanyi nawe nze sele WDP na ye DP Museveni akimanyi burungi mukama wazayo gere nundi jo nanti Museveni musize enziro tachada muna kufuru magenda mu America wadde bungereza nchi na agenda liba mwaniriza ngo muzira nayogera ibintu biji nyo memerieze ibintu bije ebiti kafanku naye akatategerekeka nebukere ku machanga sibye ebiliyo atera nayomba nagamba bana abazungu mbabulide mundi ne mirundi ne batinkiza nani no musajja ne Museveni leba mtu sibye eko nga jobera abazungu ebakuba akaluluwa okay naye nze ekyo nkijjamu ekintu kimu bino byonna bye tulaba bibisiba ku Museveni nti yatabangudde ebibiina ono natuuka n'ogamba mbu twajjirwa nabe bwe yajja n'awamba n'atufudubadako Museveni byatuuka wano kibiina kye kitamwegattako sooka ovume abantu bammwe abeegatta ku Museveni kubanga mutegedde omumenyi w'amateeka omumenyi kakadi bw'ajja wali n'amenya edduuka n'atandika okugaba ebintu wali gwe Tariki gw'osooka okugenda kusimba layini okukwata kadi semwogerere ne banne abali mu kiteri kibiina na kimu ekyasigaza omusajja ow'amaanyi ateegatta ku Museveni ono gw'agamba nti yajja mumenyi w'amateeka yabaitwanaokutesanayenga ye awese mundu ku mugongo kati gwe wamulaba nti yali mumenyi w'amateeka bo nga tebalaba oyinza okusinga semwogerera amagezi yali byabuwaze nga ye awese mundu ku mugongo my friend era byogerwako meeting eyatuule Nabbingo omwali semwogerere mwa Museveni yali n'abajasa abayeka nga bali kulanka ya general nga batudde nabo ngamba munsiko mulanka zaabwe ezensiko nga salatu ddawo rejema nga atuddawo tunyewe kuze yanona semwogerere okuja kupoponga naye atuddawo kati gwe kicyo ona kunyumiza yali wa myaka 3 nga wabula ali Nabbingo abalaba wali wemeka gwe nze nali wa 14 kakati kankubulire Pulezidenti Museveni agenda okutuuka okuwamba wano waliwo n'abaali mu buwanganguse abakulembeze bannabyabufuzi
abebibine ebirala abali badde basobola n'okusigalirayo nti omubbi ataze ali mu kunyaga ki Uganda naye n'abaali mu buwaŋŋanguse buli lunaku baakeranga kwesomba ekisaawe ky'ennyonyi ekyentebe ne kiwera bize nga beegatta ku gavumenti ya Museveni oyo gwagamba Ssemwogerere yagaana okwegatta ku gavumenti y'Obote n'amuwa ebifo byonna Ssemwogerere naga sisobola kwegatta ku gavumenti nvundu entemu ng'eno kakati gwagamba mbu yeegatta ate ku Museveni mbu ate ku kifuba Ssemwogerere yali wa ddembe okugenda gy'ayagala yonna n'abeera eyo tewaliwaali yalina mugaana naye bonna beegatta ku Museveni kubanga baakimanya nti ono Museveni alimu omulamwa sijja kumensioninga omulangira by then Mutebi eyali yagaana okudda mu gavumenti zonna naye n'alaba eno n'amanya nti erimu omulamwa nadda ejja kunzikiriza okuzzaawo obwakabaka ejja kunzikiriza bantikkire ejja kunzikiriza nkole embaga yange ejja kunzikiriza nkole buli kimu n'ebyange gavumenti endala bye zaatwala ng'olubiri n'ebirala bajja bizza kakati ono agamba nti eno yali yababbi ng'alinga asalira bano bonna n'omulangira nga mwamutadde kati kabaka ne Ssemwogerere ne baani nti amaaso gaabwe gaali tegalaba kakati nze kankubuulire ekyonoonya ebibiina bino bwe guba musango gwensalira Museveni ngumusalira mu kiti eki kimu kiriwa pulezidenti Museveni ye pulezidenti asoose wano mu Uganda okubeera ne opposition ng'owa opposition asobola okugaggawala okusinga ali mu gavumenti owa opposition asobola okugejja n'okunyirira n'asinga ali mu gavumenti owa opposition asobola okuweerera abaana be mu nsi z'ayagala zonna n'okucyakala n'okugula amayumba mu nsi zonna z'ayagala nga tali mu gavumenti n'asinga n'abali mu gavumenti mu gavumenti eno mwekisookedde eya Museveni kati ogwo gwe musango Museveni gwayina ebibiina byonna bifudde lwa nsongeki nedda Museveni bwe wabanga waliwo gavumenti endala eyali ebaddewo wano neewa aba opposition emirembe oyo asobola okukimbuulira naye gavumenti zonna yali opposition leader mu Yarutwa ati yali opposition leader ani yali opposition leader mu Yamini kati kadato bibuza nze gwe wabadobera bulaya anti lwaki owegerageranyiza ku bibi ene ya Museveni ate bibi bye biriwa ono gwogabe yajanga mu ate gwe wana mukyala wonti mulungi omuwana nti mulungi yenkana zike ne ya Mutesa nayo yali ya mazike government yali yakukanya nakukanya yali yakabu vice president yali na leader of opposition eriwa ya Mutesa wa Mutesa taina we ya wangu atumumanyira bulungi nkutidde nnyo simujukira kati Grace ibingira yali ki nedda sebo DP yali leader of opposition ku government ya Mutesa yali yegase ne UPC ekyo kimanye nawe kibeera ngo kimanye kitofu munkaga mugumu ate munkaga mugumu Mutesa yali yakumpuliriza ngambye nkaga ya Mutesa ya nkaga mwena nkaga mwebiri anti nkaga mwebiri nkaga mwena kakati yeyo nno yaliko ibingira Grace yasala busazi diro oluvanyuma nga bamaze okukola ki okuwamba kakati zekyenjagala okulaga nti gavumenti eno gyagamba ekisaanyizaawo ebibiina byonna Museveni abatezi kebayita akanyeebwa ebyo byonna byenkugambye nti gavumenti eno yesoose okuwa ebbeetu n'eddembe omuntu owa opposition kyeyandiyegombye okufuna ngaali mu gavumenti akifuna ali mu kuvuganya kati ebibiina byonna kyekibisaanyizaawo lukwago kasasiro ekibuga kiza okuba nga kikyuma naye yenga emmotoka gyavuga temuganya kuwulira kivundu kiri mu Kampala bayinza okuba nga ab'ekiteezi bafa kasasiro abasaanikira akola ki naye yenga ennyumba mwasula ebyo tebibeerayo naye ng'ate ali ku ludda luvuganya ki gavumenti kati talina kye yeegomba kuva ku bwa mmeeya talina walala walaga ayagala ekifo kye bulungi nnyo kakati Bobi Wine ayagala afuuke pulezidenti afune ki bwe kyomanyi kyatafunanga bw'agamba nti kati olwaleero njagala kusula mu Amerika gy'asula bw'agamba nti olwaleero njagala vuga mu roketa yitamu masasi ngeringa ya Museveni gy'avuga kati abo tewali kirala kitabangudde opposition omululu ate ne basanganga n'ebyokulya weebiri kati ekyo kyokka kyekimazeewo ne FDC kyekigimazeewo kakati lukwago ne banne ekibakoza kiri bagamba naffe tuyinza okufuna ate ebyabakulira ebibiina bye bafuna kubanga bakimanyi nti ekibiina pulezidenti Museveni abawa obuwumbi n'obuwumbi buli kibiina ekiina abaka muki nsimbi yerese buzibu nsimbi nedi bagamba nti babalantebeye ate talina na kyabatabanguddemu kubanga eze sente constitution eragira bazibawe waliwo badde waliwo labyo leader opposition engeri gyatambula
bwe kiba nga si nsimbi ze ngaba adagere mu kuluje BC ze banonya lwaki bana bakoze PFF tebagase ku NUP nimukola force ya wamu okumandi musiki kulobwa NRM okay kakate kisoka yo budde bwango no bunzi yo jugubu chabulina abantu bonna bali mupi PFF simanti PFF tena tandika wabali ye Katonga ngabali ye Katonga abantu abo naba kirezanti ba member ba FDC bwe kiri naye FDC eyagudde munnabe tebayina buzibu nabannabwe abali mu NUP niye bo bagamba nti bali lwede kukola nabo okubajo ininga ebibiina byonna okubijo ininga abantu ebibiina bisinzira kuza ideology okay okay kati abantu abali e Katonga bayinza okubanga ideology yabwe esawa zino nga si ya NUP okay. Naye ate nga bayina ensonga ze bakanyako gamba ng'ekyo kuba ng'ekyo kujjako mwami Museveni bakikanyako bombi bakikanyako si ensonga enkulu eyo ensonga nkulu naye waliwo ensonga gye muyina okutandikirako ensonga etandikirwako ya kujjako mwami Museveni ebirowoozo byabali oyinza okulaba kati njaku ekyokulabirako waliwo abantu ama bayinza okubanga bagamba nti ffe bwe tukwata obuyinza enkola ejja kuba ya federal okay. Eri abalala bagamba titwagala ebere ya republic musimateeka wa Uganda nakimanyi bulungi kyayogerwa nako ekyokukyusa n'ensene eggwanga okugituuma Nairo republic kakati abantu bangi ezo zonna zibeera nki zibeera ndowooza naye ekintu ekiri common ennyo kyekyo kubeera nga baganti soka tulwanyisa ye mwami Museveni ya debbali mwami Museveni bwamala okubaawo tulyoke tulabe ideas z'ebibiina kubanga nga waali tewaliwo kibiina kisobola kwolesa ideology yakyo olabe ebimenya abantu kati wano ekibiina ekisinga okubeera ekirungi olwalo ku butonde bw'ensi kibiina kya sipe kya Ken Lukyamuzi kisinga okuba ekirungi kukyetebwa obutonde bw'ensi Ken Lukyamuzi sebo kakati anso giwulidde ntayina ansa common goal bwe mubera ne common goal je mukulembeza nesoka ivawo ne mulioka mutula kumeza okutukola bibi bya abadayo gira ke bibirala na yewe baba anti common goal oba common target ya kujja ku president Museveni gwe kyo mugambi kye bandi badde bakola bali begatta si kitofu ne begatta ne bajja ko Museveni ne batandika ibi bya federal mwami Tariq si kitofu Museveni bwe yali alwana munsiko Musajja ono ne yali asulano kasirye gwanga naye yali munsiko nga alwana naye alwana kale Museveni n'ateesa ne kasirye gwanga bateesaza munsiko babeera ekibinja kitya kasirye gwanga naga nedda nti jebbi weerabira Israel tabawo kasirye gwanga naga Museveni nti kyolwanyisa kyennwanyisa tuli egatanga leo tuse Kampala era Museveni yeegatta ne kasirye gwanga nga bamaze kutuuka nga bali mu kuwamba kasirye nga bali mu kuwamba Moses ali nga bali mu kuwamba bonna buli muntu yali alwanira kufuna bayitongwa baani bayitongwa ate awo kati obuze ujja kudda yosome kasirye gwanga yeegatta ne Museveni nga bakyali na munsiko era ekyamujja wakayira yagamba yikaisirye abadde abyogera bulijjo yagamba nagenda okulaba nga bye bakola sibitegeera neŋŋamba bano kambalekewo n'abaleka ku lw'emityana n'aluba ng'olutalo lugenda kuggwa nga bayingira Kampala eyo katuve nayo embeera ebinebine ebyobufuzi opposition binasobola okuba nti bawa obuzibu 2026 ate bituwa obuzibu nekino njalo kiddemu wano obadde nga mutu okyogera lunye nti NUP yammwe leero PFFC yammwe teze kuba NUP kakati kankubule bwana gundi oba PFF yani PFF yani PFF oba yafe oba si yafe nze sijira bawo teriwo kubanga nze kyemmanyi bonna ekibatta Museveni akirina mu ngaloze mugati amalinda kutuma ulirize in 1985 he left UFA and joined Yoweri Museveni. Anti 85 Museveni yali awambye. Nga batuuse e Kampala. Museveni yawamba 86 nawe. Mukama wange. Gye bayita Kampala. Gye bayita Kampala mu lutalo. Gye bayita Kampala. Gundi yali nsambya. Ono gwe batta. Kayira. Moses Ali ng'ali ku kisaawe Entebbe. Bano ba Museveni nga bali wano nabbingu wano. Kinana mu etaano. In fact kankunoonyeze n'omwezi. Tugende maaso. Togira bawo, PF togira bawo. Kyesigira birawo. Bonna. Banoonya mugaati. Banoonya kibalita akawogo. Ekibalwanya
nti nze wawe mbera mu target enunji ne mukuru jebbi abasajja ebitege byasajjanga honorable Ssemujunganda abasajja bade ever yabera ku list abakalamenti abakolaji abatesize gwanga lino kakati mu byemenye abasajja nga kiza besije eria road media sirukwako barade ku level ndibanonya sente nakugambye kiraka ki ane katono nyo ngai wambuza mchago chango chia tafunye kichi batafunya abasajja abo andi kakati omululu okusana sente jiba sanonya abasajja abo kama wange omululu kibaita omululu likatona nga kutondera omululu katona bali tukwaga funya sente ne mchikacha abwe zitabangayo acha yagalenda lezi kubisa kuneze mbe chikacha abalo kwagoto chimayi ye mwava aliyo ate dawe nze orijita wa badewa NRM irafu dewa NRM mumanyi muzei muhamudu yabade chairman wa NRM ogombola yero abenge ate oyo ne wabwe ne nyumba ye mbimanyi bwe fana katona kwaga bela rwabenge lukwago yasomera chiwawo primary school nagane bebi yangu yina mwana so wa mugaga asobola kusomeseza yo byo yogera byangu kakano chagamba bubalunji nyo yebi yebi towa ile muntu afudde kwako yeyogerira gaba somede mu masomero gaba nakubere ekisoka lukwagowero abenge awolwa abana basobola kusomera eyo tusoke kimuku kimu kati chenjaga soko tuleze olagala kundi aivatinga ne bana tali yali musajja wa kabaka yekka era kubaka yekka fe tujige ngatuwe eri nawe zembi mani yagana nokuwagira dipi anti afudde musajja mukuru yagana nokuwagira dipi niyo no mwabi aloza ndino yasoso kumanya muhamudu mirundi anti to mumanyi kirukwago yagana nokuwagira nokuwagira linya lya kitawe ngatali yetu mu lokuba yaloza ngati banali uli ndi mirundi banaloza kirala era yabantu balitegedda era nacho li mukukano lesa gundi ndala ne kale gendo tese lukwago aliko living a comfortable life chayagala mfuna anti angeza Bobi Wine techibatta kati Bobi Wine abaleza olukoba obugaga Bobi Wine bwalimu n'abaana bwe bwalimu ne life mukyala we jalimu n'aba family bonna bano balukwago bani bonna ba maamuli ati bajego mbakati ye target yaba opposition si Museveni ne tebeyo tutuka tutya kudala lya bannaffe abali mu opposition abatusingako buli omukyalwanirira yensonga lwaki oli akugamba nti wona anaagezaako okweta bamukaluka 2026 ajja kuba mutabufu wa mutwe bayita gundi lutamaguzi yatugamba nti the full simanyi the ani asinga obusiru anaba ajja kubanga asinza obusiru omwaka w'omwaka omusiru asembayo w'omwaka 2026 full of a century anabo omusiru asembayo mu mwaka ogwa 2026 kasono ba opposition ne weta ba mukalulu wako ngakategekeddwa ye bayita bakada ba NRM niye wadde yakyogera bonna batandise do okwesimbawo kubanga ebyo tebibakwatako bakimanyi oba Museveni kakiiko kikataddewo kajja kugoba mazima ne bwenkanya nze nja kuwangula ekifo kyange mbere comfortable kati oli avuganya Museveni tamusobola abalala kye tujja okulimba bannansi nti bamubbye oyo agende na bibye ne mwana atugamba nti bannange banzibye temulayira bajja mugamba olimba gw'obadde onoonya bugagga bwonna ffe tuleke tunoonye obwaki n'olwekyo Pulezidenti Museveni talina kyakoze ku bibiina ye kyakoze ataddewo standard nti omubaka wa paliyamenti anaafunanga esente bweziti kansala jafunanga bweziti chairman wero C5 anaafunanga bwebiti leader of opposition anaafunanga bwebiti ekyo kyokka kyekibakubye bonoberanga n'ekibiina nekifuna abaka mu paliyamenti ojjafunangayo akasente buli mwaka ekyo kyokka kati kye baliko naye talina kyabakoze ekirala nnyo okujjako nga baagala kinafuwe oba babeerewo ekyenjawulo balobinga paliyamenti ejjewo facilities zonna facilitation zonnazo zeewa ababaka ba paliyamenti zeewa abo lead of opposition zeewa abakola ki ebyo ebijjewo ojja kulaba nga bategedde omulamwa kalala. Wewa, mukama bankumira. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.